Aliro ngoyomba bubagwe president kiriza tusaba amalwaliro n'enguudo saba president Kyagulanyi koli afere nakawuka liri bubi nnyo bakukyoyogera kola statement wababa gwa president tugera tusimbeebi bagwabte bakuyambyeko ozimba amalwaliro ate okube mimiro amalusu gafuuka engeregeze Ssenkubuge Siyaasa olinga omuti gw'eppapaali ogutakyassa omuti gw'eppapaali gubeera gwa mugaso nnyo nga gukyavaako ebibala naye ekiseera bwe kituuka ne gukamiza nga tegukyavaako mapapaali galiibwa gutemebwa bwe gumala okutemebwa omugaso gwagwo guba guweddewo completely newankubadde gubadde guvaako amapapaali agawooma ennyo okuzaama newankubadde gubadde gutuyisaawo nnyo mu biseera by'enjala bwe gumala okutemebwa enduli yaago tekuumibwaka mu lujja wabula ekwatibwa bukolokolo n'etwalibwa wansi mu lusalosalo okuva okumpi n'awaka ebyo ebigambo Omukulu Ssenkubuge Siyaasa yabyogera ng'ayogera ku His Excellency Kukyokuwalampa H.E oluvannyuma lw'omuyimbi Gravity okuvaayo n'ajja ne katripu k'omusenyu n'obusawo bwa Ssabbiiti bubiri nga basaba nti abasaddeko ekitundu ku Busaabala Beach basobole okuzimbako eddwaliro liju n'abanaku abateesobola. Abaana b'NUP bagamba tebasobola kugumiikiriza mbeera eyo okukkiriza buli muntu kwemwolera ku pulezidenti waabwe. Gravity bandimugumiikiriza kuba entegeera ye bagitegeera bagibuusabuusa. Naye ate ne Ssenkubuge Siyaasa omusajja omuyivu, omusajja ow'erinnya, omusajja akoze ebyafaayo n'abeera nga ye yeeyisa ate naye bw'atyo nga takomye okwo yali yeesimbyewo ko bwa meeya ng'ajjira mu kibiina kya DP ekiwakanya Mwami Museveni. Lwaki yajjira mu kibiina ekiwakanya ng'ate akimanyi nti Mwami Museveni byakola bye bituufu? Abaana mu kumulumba ennyo yavuddeyo ne yeetonda nga ye agamba nti bamusonyiwe kubanga kye yali ayogera yali agatta ddoboozi lye ku lyabo ba artist abaagala His Excellency Kyagulanyi Ssentamu abeeko kyawaayo. Naye bino byonna babyogera si lwakuba nti bakozesa magezi gaabwe, wabula mukama waabwe gwe bakolera TV gye babyogererako ebigambo bino yabatuma boogere ekyo kubanga ye kyanyumirwa okuwulira mu matu ge, ate ne bakama be abamukozesa naye nabo bye beegomba okuwulira. Banyumirwa nnyo okuwulira omuntu alumba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. N'abaami bano y'ensonga lwaki bateekamu akasunda bbaasi nga bagezaako okumuvvoola. N'olw'ensonga eyo tutambula ne Haji Settuba omusomi w'edduwa yakutuusaako ebintu nga bino. Haji Settuba omusomi w'edduwa omusanga ku 0703 31 39 25. Mukubireko omubuulire ensonga zo ajja zikutereereza ng'ayita mu kusoma edduwa ze, tojja kwejjusa. Ne guwunya ne gubassa ekivundu. Y'ensonga lwaki omugaso gw'omuti gw'eppapaali gukoma nga gukyayimiridde nga n'amapaapaali gakyassaako. Singa amapaapaali galekeraawo okussaako n'ogutema omugaso gwagwo guba guweddewo. Y'ensonga lwaki tosobola na gukuumira waka nga kimuli. Y'ensonga lwaki tosobola guggyamu mugaso mulala ng'emiti emirala. Okwawukanako n'emiti emirala omuti gw'omupaapaali tegulina mugaso gusukka ku kussaako mapaapaali. Kubanga gw'omuti gwamu ogwo gukuwa emmere wansi, wakati ne gukuwa enku, waggulu ne gukuwa enva. Naye omuti gw'omupaapaali gukuwa kimu mapaapaali. Bwe gutuuka ekiseera ne gukamiza gubanga omufu. Omufu aba takyalina mukwano gwe. Era tewaliyo mwana ayinza kugamba nti maama wange omufu tukolagana nnyo kubanga omufu bw'afa aba agenze mu nsi ndala nga tokyayinza kumwesembereza, muba temukyalina mukwano. Kakati n'omuti gw'omupaapaali kasita gulekeraawo okussaako ne gutemebwa oba tokyalina nkolagana nagwo, oba tokyalina kakwate nagwo. Y'ensonga lwaki ogukwata n'ogutwala wansi ku luwendo okuva okumpi n'awaka guleme kuvundira waka gukuwunyirire. Kakati ne Ssenkubuge Siyaasa yalinga omuti gw'eppapaali ogwavaako ebibala ebyali ebiwoomu ennyo okuzaama, ogwavaako emizannyo egyasomesa ennyo eggwanga okuzaama, ogwavaako emizannyo egyasanyusa ennyo eggwanga okuzaama, ogwavaako emizannyo egyatuleetera okuwasa abasinga. Naye omuti ogwo gwakamiza. Kyokka ate ne tugaana okugujja mu luggya tugusuuleyo wansi ku luwenda guvundire. Kakati guwunyirira ffe. Newankubadde Ssenkubuge yali muti gwa paapaali mulungi, naye olw'okuba nti time yaagwe yaggwako omuti gw'eppapaali gwe muti gwokka ogukola expiry date
ne gufuuka ogutakyalina mugaso gwokka kwonna. Ogw'omuyembe gwokya amanda, ogw'omuyembe gufumba, ogw'omuyembe guvaamu embooka ekuba ente, ogw'omuyembe guvaamu embooka ekuba abaana ku ssomero, ogw'omuyembe guliko emigaso nfofoolo. Naye gwe ogw'eppaapaali kasita gumala okutemebwa, kasita gumala okukamiza, gubeera tegukyalina mugaso okuggyako okuwa ekivundu senga ogulemesa awaka. Ne Ssenkubuge okulemera ku Hyundai atandise fuluma kivundu. Kyova olaba kati ayogera ng'omutooletoole, ayogera nga atategeera, ayogera nga atalina nsa, ayogera nga ataasoma. N'alibadde nagumidde gravity omutujju kubanga si intellectual ye musiru. Naye eky'obusiru tekiŋŋaana movement because we are not responsible to his ignorance. Naye ate Ssenkubuge Siyaasa gwe wenna eyali yesimbyewo kuba pulezidenti bwa Uganda oba yali ayagaddeko okwesimbawo kuba pulezidenti bwa Uganda nga ye gwe alowooza ng'omubuyabuya, nga ye gwe omusiru bw'otyo, ye gwe alowooza ng'ekifa bakazi, ye gwe alowooza ng'enkoko emaamira, ye gwe alowooza ng'embwa erunduze, ye gwe alowooza ng'embwa eri mu ggobe, ye gwe alowooza ng'emisoto egyesibiddeyo. Gwe wenna nga mbadde nkusuubiramu ekisinga ku ekyo, kubanga oyambala n'onyuma n'ofaanana abasajja ab'obuvunaanyizibwa, oyambala n'onyuma n'ofaanana abantu ab'ekitiibwa. Endabikayo n'ebyo bye wakola emabega bikuleetera okubeera qualified okuweebwa ekitiibwa n'abakusinga emyaka. Naye kaakati essaawa eno n'abaana b'osinga emyaka b'otuuse okuzaala n'okuzzukuza bewa mentalinga bakulaba ng'engajaba, bakulaba ng'omusirusiru, bakulaba ng'omuwutta. Nabagamba nze sisanga buzibu ng'omusiru musiru, naye nsanga obuzibu okulaba omusajja omugezi nga Ssenkubuge nga weesiriwaza, nga weewuttaaza, ng'ofuluma statement ne mutabani wange amaalo ow'emyaka 7 z'atasobola kufuluma. Anti weeyita pulezidenti jangu okola enguudo n'owaffe Nakawuka lulimu ebinnya. Kankubuuza awo Soroti mulinawo kuvooca nga muwa gavumenti ya Kyagulanyi omusolo? Mulinawo kuvooca? Yes, His Excellency Bobi Wine tumuyita president lwa nsonga nti gwe twalonda ate nga ffe tetusobola kubanja gye tutaawola. Kakati olunaku olwaleero obanja His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi ssentamu enguudo okakasa gwe walonda, okakasa gwe wawa omusolo, gwoba si gwe wawa omusolo obanja otya gy'otaawola. Oli Museveni ojja kugamba mmwe lwaki mumubanja enguudo ate nga si gwe mwalonda? Tuzimubanja lwa nsonga gw'omusolo gw'eggwanga yakyagutwala. Teyeewaŋŋamizza mu ntebe y'akufuga ggwanga, wabula entebe gy'akyewaŋŋamizzaamu y'ey'okulya omusolo gw'eggwanga. Olw'okubanga yakyewaŋŋamizza mu ntebe eri omusolo gw'eggwanga, era naffe gwe tulina okubanja nti omusolo gwaffe guliwa. Awo ku Soroti Media gy'okulemera bw'oba tolinawo voucher n'emu ng'owa His Excellency Bobi Wine omusolo, then toyina moral authority emubanja kukolera luguudo lw'e Nakawuka. Kitegeeza naawe bulijjo oluguudo lw'e Nakawuka olulaba nti lubi, bulijjo oluguudo lw'e Nakawuka olulaba nga lwetaagisa kukola, naye emyaka gye lumazeewo olugenda ewammwe ng'owagira omusajja alunyunyunseemu emisolo okumala eri ebbanga lyonna, abanyunyunseemu omusolo okumala ebbanga eryo lyonna nga talukola, nga talufaako, then ozze ku Kyagulanyi anti gwe bakuyita pulezidenti kakati tuyambe naawe okola oluguudo lw'e Nakawuka. Such ignorance, such idiocy ku myaka gyo, ku kitiibwa kyo n'ebyokoze. Ebyo ebigambo mbadde mbisuubira kuva mu lulalu Lusagi, omulalu w'oku kyalo Lusagi. Naye ate n'omulalu w'oku kyalo tayinza ku reasoninga nga gwe omusajja omukulu n'obanja opposition oba gavumenti in wait oluguudo n'otalubanja gavumenti bulijjo gy'owa musolo okuva ebbanga lino lyonna. Ofaananyeko Kiwanda omusiru omubuyabuya engajaba eyakola statement n'agamba ti lwaki mukayana nti mu Buganda temuli nkulaakulana ng'ate mu Buganda ffe NRM ffe tuliko opposition yeri ku gavumenti lwa nsonga ye yawangulawo. Then wekibanga mu Buganda mwe muli mu gavumenti mukole ku bintu ebiri mu Buganda, enguudo ebikino mubuuza Kiwanda wanyanyalika ddabo otyo.
naffe mutuwe omusolo ogusolozebwa mu Buganda nga bw'ogambye nti ffe gavumenti mu Buganda gavumenti yawe tasoloza musolo mutuwe omusolo ogusolozebwa mu Buganda mutuwe omusolo ogusolozebwa mu Buganda then tujja kusobola okukulaakulanya Buganda kaakati bafaanaganye noono omujege yatunda emmotoka y'akafeero Ssenkubuge oyo gwe mulaba yatunda bbaasi y'akafeero awe yeejingira mbu agenda kwesimbawo yatunda bbaasi y'akafeero yagirirako looni n'emulema okuzza era ne guno kujjwa kafeero yatuuka kufanga bbaasi tezze n'abaana ba kafeero tebaddizibwanga bbaasi yaabwe bbaasi yatambuzanga abaana bakulabako oyo Ssenkubuge yagitunda lwakubanze saagala kubyogera Ssenkubuge yatunda bbaasi ya kafeero nga yejenga kaakati azze wano yeesiriwaza ensi yatondebwa mu biro pimanga nnyo expiry date yo Ssenkubuge expiry date yo yatuuka dda ne tukulemezaawo oba gwe n'olemerawo kyova olaba kati olinga omuti gw'eppaapaali ogutakyassa gufuluma kivundu alufu buli ogwogera gufuluma kivundu bakusaasira oba bakusekerera bewazannyako nabo mu bakayimbira bakusekerera bakusaasira ne bagamba musajja munnaffe sente yazikola sente twazikola naye ate zino ez'obukadde nga zimumazeemu nnyo kati assiza mu nnyuma takyasiza mu nnyindo takyalowooleza mu mutwe takyayogeza mumwa emirimu gyonna okussa okwogera okulowooza okutunula byonna kati abikozesa musekera nnyuma full figure n'akuteekawo ne mubanga muli ku level y'emu n'akwambula ekitiibwa kyo tasomangako ku mass communication tasomangako ku journalism kyali baddokke kubanga ffenna twabeerako ku radio twakolako ku radio ne TV nga tetwasomako ku bintu ebyo naye nga tufuluma ebigambo ebijja ku mikutu egyo radio ne TV gwe kigatta ne full figure lwakuba nti full figure muwemuze era ekyaleesa full figure ku programu eyo kuwemula naye nga programu eyo mubagira mulimu abaana bo ne bazzukulu bo kubanga abaana bo batuuse okuzaala naye gwe owulira oli contented naawe woolimbulira gw'oyita naye nkubulira empisa zo abantu we balwa ababiri bafeera okufaanagana nze nina kojja wange eyo yatuuka time n'afaanana mukyala we nga baludde bonna kakati ne full figure atandise okufaananira ddala Ssenkubuge yatandise okufaananira ddala full figure Ssenkubuge ayambalidde ddala character za full figure Ssenkubuge ayambalidde ddala obusiru bwa full figure Ssenkubuge ayambalidde ddala obutategeera bwa full figure Ssenkubuge ayambalidde ddala obuseegu obwa full figure era kaakati bali ku minzaani emu abayita ababiri bejjukanya mbuulira gw'oyita naye nkubuulire emizeejo bwe balwa ababiri bafaanagana ne Ssenkubuge afaananidde ddala full figure era Ssenkubuge mulaba ng'omuntu agenze mu miitingi y'embizzi oba mu kizannyiro ky'embizzi kati bonna beevulunze bati ye ne full figure bonna baddugala balinganga embizzi kubanga babadde bazannyira mu bisooto full figure akoze ati Ssenkubuge Ssenku jangu tuzannye ne Ssenku najja mu bitaba naawe mulabwe paba kyovulaba ennaku zino ayogera ebitajja nsoba ebitajja mu kitiibwa kye oba ebitajja mu bye yakolerera oba ebitajja mu ntegeera ye kubanga ali ne full figure amutadde ku level ye kaakati abawemuzi bali awo TV ya Yesu yafuuka ejjaluliro ly'abalongo TV ya Yesu ennaku zino eringanga kwe balulira abalongo era buli alina abalongo abaganya okukula gwe keera otege TV ya Yesu eyo Ssenkubuge programu ye ne full figure ku soloti olaba abalongo bwe banaakula kubanga kakati yafuuka yakuwemuliramu Ssenkubuge full figure akusise nnyo n'akuteeka ku level ye bw'olaba nga awolereza bugingo naye ng'ojja gw'omanyi kyo oba bugingo yitaata w'omwana we lwaki weeteeka mu bintu by'abaagalana lwaki osuula erinnya bugingo alinnyira n'embizzi bugingo alinnyira embwawo ku kyalo wonna buli kiramu ayagala kirinnyira alundugga gw'omanyi kyo oba ye yalinnyira full figure ng'era yamugamba nti jange okole ku soloti ofunire amwana amata kati weeteeka mu bintu byabwe Muzaffaru
weteeka mu bintu byabwe otherwise Ssenkubuge akasembayo ensi yatondebwa mu biro time ensonga lwaki batukubiriza okukozesa obulungi ebiro byaffe okukozesa obulungi time yaffe kubanga bw'eri tuggwako buli lw'oligezanga kukola ekintu kyonna kiriba kyonoona ate bye wakolera mu time yo yaggwako musajja mukulu weewummuze ate oswala ebyo byoyogedde singa bibadde byogeddwa fuulufiga ensonga lwaki yete tumufaako kajja bangu waffe baani naye Ssenkubuge eyeesimbawo kko ne kuba pulezidenti ogambye nti tumuyita pulezidenti akukolera oluguudo teweerabira nti bwe weesimbawo kko ye Ssegawa yasigala akuyita my president eddagala bwe limula mu malwaliro Ssegawa akubira ggwe ebyo ebinnya biba mu nguudo Ssegawa akubira ggwe oba ekintu kyonna ekikyamu ekyetaagisa okukolebwa gavumenti Ssegawa akubira ggwe ddamu amagezi imagine ng'oluguudo oludde ewammwe oluyingiza ebyamaguzi oluwa omusolo omungi eggwanga baganya odduddizi n'abavaayo nga bawa omusolo omungi eggwanga kuba oveeyo ne mwami Kibuuka aveeyo ba Edisendi baveeyo bani bantu bangi abaveeyo ba Ssematimba ab'ensonga muwa omusolo naye oluguudo olwo nga si lukole n'osigala ng'oli contented n'ogayino gavumenti steady progress ejjaddukola Sara yali wa 9 n'azaala omwana but ate n'olaba ng'okutikka obuvunaanyizibwa ku kulukola yoyo gw'otawa musolo oli mugwi wa ddalo byebyo nno Walampa His Excellency Bobi Wine ng'omanye nti ky'owalampa ojja kumalako nakyo Kyagulanyi Robert talina muntu ulina n'omu gw'asuubira kwanukula wabula alina abamulwanira entalo ze bw'omulumba ojja mulumba ng'omanyi Ssenkubuge yatuuse okuvaayo okwetonda n'abagamba bannaye nina abaana abalaba ebintu ebyo bye munjogerako ku social media naye ate ye bwe yabadde alumba Bobi Wine yalowoozaako nti ne Kyagulanyi naye muzadde ate alina abaana ye ayagalwa abalumirirwa abaana be naye ate ye talumiriddwa baamulala n'olw'ensonga eyo ovalaba nti bannakibiina ki National Unity Platform bakugamba kwata ku Bobi Wine tetujja naffe kulumbagana tukwesobolera ffe tuli ku opposition yeri ku gavumenti lwa nsonga ye yawangulawo then wekibanga mu Buganda mwe muli mu gavumenti mukole ku bintu ebiri mu Buganda enguudo ebikino mubuuza Kiwanda wanyanyalika ddabo otyo naffe mutuwe omusolo